Omukolo gw'okusima Mothers Union ku kanisa ya St. Mark gutandise na kusaba okwetabiddwako Maama Nnaabagereka n'omumbejja Agataliiko ssanga lya Mbogo. Mu kusaba kuno Maama Nnaabagereka akuutidde abantu okukuuma ekitiibwa ky'amaka n'ategeeza nga amaka gataba mu mirembe n'ebikolebwa mu bantu n'eggwanga okutwaliza awamu bwe mutaba mirembe. Agamba nti obutabanguko mu maka tebukosa abantu bakulu bokka wabula n'abaana bubayisa bubi era bwe kiti abazadde balina okukola ekisoboka okulaba nga bakuuma amaka nga manywevu ate nga ga kitiibwa. Asoomozezza abazadde abalaga abaana omukwano omungi ne balema okubagambako. Kyagamba nti kiviirako abaana okwonooneka ng'asabye abazadde okulungamya abaana ddala bali mu myaka egy'obuvubuka kubanga no baba beetaaga okulungamizibwa. Balekerera oba tabagambako kubanga tutya bagambako twagala kubakola kyejo kugamba omukwano sibe gutebe kubeera mukwano kubeera mu kulowooleza nti kikyanamba ate oluvannyuma nga afudde maka olwekyo abaana tusobole okubabuulirira. Nalongo Rebecca Luwagango ne ssente wa Mothers Union era nga yabadde omubuulizi w'olunaku naye akkaatirizza ebya Maama Nnaabagereka naddala ekyokukuuma ekitiibwa mu maka. Twemulugunya ennaku zino buli omu anenya munne olw'ebigenda mu maaso naye tulabye tulina kutandikira ku musingi amaka bwe gatereera eggwanga litereera ne tuba n'omulembe omulungi. Ku lwa Mothers Union ono yeebazizza Maama Nnaabagereka olw'okuyambako okulungamya abaana b'eggwanga ng'ayita mu bintu eby'enjawulo ebyateekebwa Bugamba ng'ekisaakaate mwagamba nti abaana bangi abayigiddemu empisa ennungi n'engeri y'okweyisaamu naddala nga bali mu bantu. Ng'agatta ku magezi agayigizibwa mu ssomero ng'ate agundula abaana baffe mu mpisa eza bulijjo. Ono era akubirizza abakyala okwettanira okuyingira ekibiina kya Mothers Union kyagambye nti kiyambye nnyo okulungamya amaka nga ssanga lya Mbogo wadde emitwalo 80 okugula entebe mu kanisa ng'emu ku ngeri y'okubakwatizaako. Oluvannyuma abakyala ba Mothers Union baweereddwa ebbaluwa ez'okubeebaza era nga Maama Nnaabagereka alaamuziddwa pulojekiti ez'enjawulo ezikolebwa. Sham Shad Nalujja yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.